Yes, natera tukwebaza gwe najjo sinzira okubanga weekomidde ku mukutu ogwa Pregen Media era nga essaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga. Yes, olunaku olwaleero tuyingiddewo n'amawulire aga entertainment oba amawulire agali mu nsiike ey'ebyokusanyusa era amawulire gano geg'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bujingo, omukulu ataggwa kwewuunyisa bannayuganda. Omukulu Pastor Bujingo yalabye nga ensonga zitabuse, kyaddaaki n'avaayo ne yeegaana ebyokuba nti yavaayo n'ayanjulwa Susan Makula. Omukulu Bujingo yavuddeyo n'agamba nti ye yagenda bugenzi ku kapate ke baali bategese era yagendayo wali kubanga afunayo ekyokunywa n'ekyokulya ng'omugenyi yenna bw'abeera, naye si nti yali oba baamwanjula. Owulira, omukulu ono yavuddeyo ng'ayogera bino olw'ensonga nti omukulu Bujingo baamutadde ku nninga, abasajja balooya bamutadde ku pressure olw'ensonga nti bamulanga okumenya kye bayita Marriage Act. Section 42 ku Marriage Act egamba nti omuntu yenna agenda mu bufumbo n'awasa, ng'omuntu gw'agenda owasa akimanyi bulungi nnyo mufumbo aba akoze omusango era baba bagenda musalira emyaka 5 bweddu mu kkomera. So ebintu ng'ebyo Bujingo yagenze obitunulamu n'alaba nga embeera ejja kumutabukako. Kati musajja wattu bambi yatandise okuba nti yeegaana ng'ate ye nga ye ffenna tumanyi nti Bujingo agala nnyo okwerabisa era yavaayo ne yeerabisa wali ku Salt Media n'alaga ensi yonna nti ali mu mukolo era omukolo ogw'amaanyi ogw'okwanjula, ne yeerabira nti mu nsi yadde obeera man of God naye waliwo amateeka oluusi agafuga ensi era ye amateeka ago alabika yali tagamanyi. Essaawa zino ge gagenda okumulega enkaka nga bamubuuza owasa otya omukazi ng'olwedde oli mufumbo, ate ne Susan Makula naye omusango gwe gumu, oyingira otya mu kwanjula omusajja ng'okimanyi omusajja mufumbo? Bonna emyaka 5 mu kkomera, naye omusango gwe gutandika nga 21 omwezi ogwa January otandika ogwoliriza. Ffe ku Pregen Media tujja kuba tukuwa updates zonna, likinga, commentinga, mwatwera subscribing oleme kubanga osubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga.